Nange ntamiddwa nnyo government yo mwami Museveni kubanga state house food distance ni abatemi badiru. Ngawe wawandika nawe nti watamwa nnyo government yabina iso okufuula state house distance ni okutema diru. Nawe mwami Museveni tukuna kuwalide okufuula state house distance ni abatemi badiru. Omuntu amanya ati anti no waliyo mukisa bwe guti mwabatalanga ko maulire. Abo bategera bati akati ono musajja munnagana yategedde ati anti Uganda Kiteezi jali ndi era twetaagawo ne kampuni efaanana eyiye. Tetunnaba na kuyisa ku kirango nti twetaaga omusiga nsimbi. Naku bunaku ng'abantu baffe gye bajje baffe. Oba abasinga bakyalinamu. Ekyamazima kigamba nti waliwo omuntu eyatega ekigu abantu baffe alyoka kwa afune oluwenda waita okutwala Kiteezi. Umanyino Kiteezi bwali nanye Rusanja. Okyajjukira kyagwe Rusanja era we bagenda ne bamenya abantu amayumba gaabwe ne babaleka ne baba nyaga ketaka mu Rusanja. Muba mutya ne gavumenti ekola ebintu bw'ebiti ebyensonyi. Bana Uganda era tusirike. Ayogera kaba mu. Embwa yange embuzi yange lwebula era gwe embwayo lwefuluma obusaawo bulimu obwoya bw'embuzi abantu baffe lwe bafiira ekiteezi era gwe gavumenti wofunira musiga nsimbi ayagala Kiteezi ate era n'omuweerawo n'atandika n'okukola naye nga waliwo ebyavaayo emupi w'ekitundu mukulu muwaddanku nnyingi yagamba ne bannange nga waliyo abagamba nti basoka kulaba kakanga kanyuka. Nga waliwo abagamba nti mukifo ekyo abakyayina bali bamazeemu emyezi ebiri nga beefulukuta. Ne bagamba nti abakyayina mbu bali banoonya gaasi. Ekitali kyakulimba. Omuntu bw'abiteeka ku gavumenti nti emanyaka nti bannaffe abali mu buyinza. Bamanyi olumbe olwa obuzibu obwagwa ekiteezi nti babumanyi gye bwava. Abata bawayiriza abata boogedde ko kinene kitufu bebeta de mu mbeera ebatunulizanga abalina kye bamanyi ku nsonga eyo.